Pastor Aloysius Bugingo owa House of Prayer Ministries ebibye tebinagwa esawa zino wenjogera ekibina ekitwala church ezona ezabalokole mugwanga kimuvuddemu ekibina ekitwala ba pastor bonna ekikulira ba pastor bonna mugwanga ilya Uganda bamuvuddemu bagamanti byakola biswaza church the buzz UG tukugamanti subscribing onyigene ukadeka notification Osobolo kwa ngofuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Mwena abachari ku The Buzz UG. Eyo mbitundu bye gwanga ebyenja olje musinzira okutugoberera mwebale nnyo okubanga mucheko mide ku The Buzz UG. Ekibina ekitwala church zona ezabalokole ekya National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches of Uganda. Pastor Bugingo bamuvuddemu esawa zino wenjogerera bagamba nti omusajja ono bagezezaako kulaba nti bamubulirira bagezezaako kulaba nti bamutereza kusobiza akola. Ne Pastor Bugingo tawulira. Bagamba nti omusajja ono byakola esawa zino okuwasa omukazi owokubiri. Ng'oredi oli married mu bufumbo obutukuvu, oli married mu bufumbo bwa church, tekikirizibwa. Kiba kiragira nti byokola biswaza church. Bagamba nti omusajja ono okola traditional marriage ne Susan Makula. Mu butuufu ddala, ebimu ku bintu ebiraga nti omusajja ono yava ku mulamwa, takyali ku mulamwa. Gwe batambuliza ko church yesonga lwaki omusajja ono bamuvuddemu bagamba nti kati esawa zino Pastor Bugingo byakola nga pastor abikola nga ye ng'omuntu era esawa zino ekibina ekitwala church z'abalokole mu ggwanga erya Uganda bagamba nti church ye tebagimanyi kati mu kibina ekitwala aba church z'abalokole ne Pastor Bugingo naye tebamumanyi nga pastor esawa zino ekiriwo ye muntu apreachinga ku divorce nga toli pastor. So bagamba nti omusajja ono bagezaako kulaba nti bamutuuza ne bamubulirira naye n'abayisaamu amaaso. So yesonga lwaki bavudde ne balangirira nti Pastor Bugingo tumuvuddemu tetumanyi nga pastor mu ggwanga lyaffe erya Uganda mu kibiina kyaffe ekigatta ba pastor mu ggwanga lyonna kimugobye. So bagamba nti singa avaayo n'akkiriza ensobi gye yakola n'addayo ewa mukazi we omukulu eyasooka Ted Bugingo bajja kumusonyiwa naye singa takikola n'alemerako n'agenda ne Susan Makula tebagenda kumusonyiwa era bagamba nti ye Pastor Bugingo ali ku lulwe nga ye era byakola abikola nga ye tabikola mu linnya lya church. So bagamba nti bo esawa zino ekiriwo Pastor Bugingo ne ministry ye eya House of Prayer Ministries babikasolinze mu kibiina ekitwala church z'abalokole mu ggwanga erya Uganda. So kikulagira nti bali bwe bavaayo ne bagamba nti omusajja ono tumukasolinze mu church z'abalokole ne ministry ye tujikasolinze oluusi baba batuufu naye bagamba nti singa Pastor Bugingo avaayo ne yenenya kusobiza zaakola ate n'addayo ewa mukazi we omukulu Ted Bugingo omukazi we ow'embeta n'asazaamu obufumbo bwe ne Susan Makula bagenda kumusonyiwa ebya Pastor Bugingo tebinagwa. The Buzz UG fewe tujye kulaba ntukutuusaako updates zonna era nakusuubiza nti kafirimu ka Pastor Bugingo tugenda kakwa tampola mpaka ku end tugenda kuletera buli katundu konna era kati esawa zino ekiriyo ako kikatundu akapya. The Buzz UG tukugamba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola okubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events na sports. Mwena amaze okusubscribinga mwebale nnyo.